Pastor Simi wama sembera wano nawe. Agamba bwantu. Kabaka. Nze kabaka abera kojja. Mm. Byenjogera byogera ku kojja wange. Mhm. Kubanga muwala wa mutabani wa Mutesa yanzala. Nze sava. Ekikakasa nti no kyenjogera kitufu. Kabaka simu wadde. Kabaka simu wambe. Kabaka akuzi. Kabaka akadi. Kabaka akuze bukuzi. Naye dini sava mtu ina mwana gezi. Kabaka ni Museveni ani mukuru. Mhm. Kabaka ni Museveni ani mukuru. Baba tambuza kino kye kibozi bozi mbu kabaka akaddiye. Bannange njagala baba gamba nze wano sibambe yambulira encha neggulu nyine emyaka 50 ne mundetero omwana we myaka 2. Omwana we myaka 2 nga ina eno figa jennina. Gwe Maiga odainga wane mviri Maiga siba mu sauna. Gwe ne Maiga gwe tugenze maso. Wati Museveni si atambula bwati. Wati Museveni si ali bwati. Ekira omuntu akati wa within a night. Gendo la beka waka wa 2019. Gendo la beka waka wa 2018-2019. Gendo la beka waka wa... Mwabaganda babu tisama tama. Nemukiri zaka kasaja kama yegaka babu zebuze. Mugende mula beka waka. Ruyakoma va kugana amazali bwage nkaga momo kaga. Amazali bwage ge yaliko last year mungaweze miaka nkaga mwena. Sami nkulenge de muganda wange ngenda kukuita Sami. Nkwagala nnyo Sami wama nkulenge de Sami. Ngenda kukuita wano Sami. Mugende mulaba amazali bwaga kabaka ge yaliko mukaga mwetano. Kabaka bwatu yali afarana. Nimwe mukagama mufuse gundi gulam form mufuse oba chichi mufuse bikomando balu akuba muli alinye bikomando mwe bakera ku machane babalimba ne babalimba lima kugama mwe namwe nane ne musirika mwe namwe nane babalimba limba bwe matyo kabaka wa last year o ngali mukaga mwe tano watu yali afalana kati no ulire chintu nga chijja chiddukanira mu inbox iyo gwa kojja mugazi gwe Sami gwe Fred Rumbuye gwe Katongole Julius muve ku kabaka akadiye nga Sami yakugambye nti skini ya kabaka eringanga we jibagirira mu sigala mulabe skini ya kabaka bwe fanana mulabe skini yange bwe fanana mulabe skini ya kabaka mulabe kabaka nyinzo kubanga kabaka his 60 what 60 now 66 67 ansinge miaka 17 kabaka ansinge miaka 17 nino olabanga mwena mwena Maiga oba abanyokeza bunyokeza mwena mwena muvayo ne musirika ne mujja ne mugule emijozi wallahi ne mugana nokuvayo mugamenti ajanja bwa bana tugenze maso ama pastor simwe nawe sembera wagundi sonywa kifefe besije aina obengudo meka aina haiwe aina shortcut aina wanuwe bwe mumulaba bwati bwasimayiringa bwati nola baluno olugende guru nola baluno olugende kinshasha nola baluno olugende moshi aina engudo bameka bwe mumulaba kifefe nga asimayirinze Mulabe Museveni oyo okwavayo kununga na linganga agenda okukola ki nebwa avayo nabakanga nebyo ebigundi olwalwa kuba bwayambala ebyambalo ne mumutya Museveni ne Museveni kifefe bali fa older than the kabaka nebalabe bebafanana
kati mwe mtu gamba muno kabaka akadi kabaka akadi kabaka akadi fete tuli basiru tugenze ma alunga ngalingo we miaka na yingire nkaga ngalingo wana mwetano obunde bwacha uchimu achi myeze ebiri kukama omuntu akadira mu mwezi gumu agaka to ngalingo yagenda okutta ngasiye kabaka wafe awabamude wano twaba banja kabaka gwe mayega gwe Mayega gwe twakubanja kabaka ne tutaniko okumubanja nzeke nyini nyini kojo mugezi nemvayo wano ne ngama anti kabaka afudde nga twagala mulete kabaka gwe mwamule tuletera kabaka ne mutu abantu ne batandika no gama anti oyo siye kabaka mwamukuroninze ne mutuletera ebifaananyi nga li kabaka kabaka alina diru kine ne Raila Odinga kabaka alina diru kine Raila Odinga gwe Mayega tubulire ne gwe Mayega botulaba kama tundo wozo tuita ambwa Mayega gwe botulaba kama tundo wozo tuita kapa otuita mbizi panange bana Uganda lwachi mukirizo Mayega oje bungereza Mayega oje bungereza twamaze dano kufunira ebaluwa Mayega eizo ogenda kunaba amaji obogenda kunaba engano oboge buli kintu kye tugenda Mayega gwenjaga denkubulira omanye era namwe bana Uganda abategeso okubera nga mu hostinga Mayega mutereze mpapula zamwe Mwe bana Uganda abategese okubera nga mu hostinga Mayega mutereze mpapula zamwe nebe mubanga mwajja wano ne mugamba nti Museveni abanoonya maduka e Uganda ngate mulese RDC wabwe muganya okubulira kabaka muganya okubulira obungereza because kabaka akyalina obutuze bwa bungereza muganya musajja watu ali awafa mbasajja mwe na mwenzija tugenze maso Zabundi, Razia Nagano Kusirwa. Nayo Razia Kusirwa